Mama njagala okutwala omukisa guno ku lunaku luno olw'ekitiibwa olw'ejjuma okubeera nga ntwala okuwa omukisa guno okwanjulira abagenyi betukyazizza. Abagenyi betukyazizza mu nnyumba eno bantu ba nnyumba eno era nga bakulembeddwa Haji Abdulkarim Kaliisa. Haji Abdulkarim Kaliisa mu nnyumba eno jajjaffe yabazaala, yazaala Sheikh Islam Sheikh Burhan Semakula. Haji Abdulkarim Kaliisa ye Sheikh Dr. Abdul Nur Kaliisa era yini eyo bwetambula. Okutuzaala ffe okubeera abazzukulu ne mbeera nga muli baana be lumu taata Sheikh Islam Sheikh Burhan Semakula Allah amusaasire mukadde waffe Dr. Kaliisa ne Allah amusaasire Allah yamujjulula yali atudde ngaawo nga taata atudde wano taata n'ayavula n'agenda mu maaso ga jajjaffe taata we taata wammwe omugenzi Dr. Abdul Nur Kaliisa mu buwombeefu yamugamba nti gwe kitanga nzaala naye ng'akimugamba Dr. Abdul Nur Kaliisa yalina ebintu bibiri yalina kye bayita elimu yali musajja muyivu kye kyamutumya dokita ate nga musajja wa mpisa era mu ngeri y'emu olwaleero Dr. Kaliisa yafa Allah amusaasire naye ate tuyina Dr. Kaliisa Abdulkarim Kaliisa olugendo luno yalweteekerateekera dda nga ayagala okujja okulabako naye olw'obuvunaanyizibwa okutuusa bage nti aa tebugenda kuggwa ennaku ezo n'ankubira essimu n'aŋŋamba nti Abdurrahmani ejjuma eno tugende tulabe ku mukadde ku muwala wange era awerekeddwako Sheikh Abdul Salam Kinobe n'abalala ekifo kino ssebo kye muzzeemu kiyitibwa Wabirongo mu Kisiraamu Wabirongo mu Kisiraamu wonna kifo ky'Abasiraamu ne bakituuma Wabirongo mu Kisiraamu ono ye maama waffe atuzaala kati gwe tuyinawo ffe tetumuyita maama omu bw'ati gwe twasigazaawo maama waffe omu bw'ati ate nga ye taata ye Sheikh Burhan maama waffe Hajjati Jalia Nabaggala atuleze era akyatulera saba Allah subhana wa ta'ala amutukumire bampisa musa mchivi mpangalira Kampala nzali wa Bukoto mkatende basechi mwanyi watuzala eva basenge nedde Bugerere yafe twakulire mu Bugerere ekangulumira Haji Juma Semakula Mulumba yawangalira nye jinja netukulira ye jinja eyo yetwava netudde Kampala na mbeera Bungereza nazze kulaba mukadde Haji Kaliisa tuwuliziganya mu mirimu gy'obusiraamu era nga bwannyonnyodde nsanyusa okubalaba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu maama okulaba ntuli mu nyumba eno Allah ayisiza mu Sheikh Abdulrahman ono musajja Mungu yamuwa kye bayita okuyunga Oluganda si lwaleero lwokka oludda wa tuli ludda wa twagenda keekeyeekeeyo ku beesi wennyini wa jjajja n'antwala kuŋŋaanya bafamire bonna agamba wuuyo muzikiti gugu noona buli kimu ne tusiiba eyo n'akikola n'ayita bafamire ne tutuula atutte ebbanga
n'agamba waliwo ensonga ya maama. Nze okubeera mu nyumba eno lahimu ekitiibwa, waliyo ensonga ya maama, tugende. Ramanzani essimu ne ziyitirira, Ramanzani egwako etya nga tugenze kulaba ku maama. Sheikhe onoomugamba ki? Anaawulira atya nga Ramanzani wedde? Tugenda okulaba nga Ramanzani ekoze ki? Tusaba Allah maama edduwa zonna abaana ze basaba naffe ffenna Allah akunyweze, kubanga wano bw'oba w'oli tuba tulaba seeka yennyini. Kadirira akasembayo ntuuse okwebaza nga kujjawo ofuuse nga kuli mu bano. Tumala okufuna amawulire nti mukadde waffe Allah amujjuludde, budde bwakumaca ennyo, tugafunye seeka ya Sheikh Islamu Allah amututte. Kye nasooka okulowoozaako n'abaana abamu ne bankubira ne nkwata, twali twakagula ambyulensi ya Radio Pearl ne njiweereza. Bwe njiweereza kyalo kye nnoonyaamu okirabe niya z'abaana bo. Egenda okutuuka nga ambyulensi endala nga ssatu ez'abamusa katongole mpya bweti, temanyi n'eno eyange na buli kimu, ejjudde amafuta. Ekipano nkibanyumiriza nga tuli mu motoka, n'abagenda okugendera mu motoka ajana kuba wasenta bawe n'alawensi n'ebyokulya. Eno eyange gye nsindise bano balina okweteramu n'amafuta, naye bagamba seeka genda genda mu motoka ya Kaliisa, agenda genda mu motoka ya Pearl. Na bano olw'enniya gye baali bayina n'ekulembera ambyulensi endala ezaali zze ne zigigobera, zaasiba zigoberera motoka yange ya Pearl ne zigigobera mpaka gye twamutuuse Katumu. Nazo tezaddayo abaabala abafudde be bamanyi, naye nga njereere zitambula, naye bano bagamba agenda genda mu motoka mu ambyulensi ya Pearl olw'ekitiibwa kye olw'omukwano. Ezo zonna nga ndiya nnungi, nabali ne bagamba newankubadde tagenze mu zaffe zigenda kugoberera, ngaola ambyulensi ssatu zivaako emabega batwala mayiti meka nteri egi ate nga tulaba ambyulensi nnya nti oyo seeka awulidde. So mu butuufu bakadde baffe abo ekyafaayo Sheikh kyakubuulidde, kyafaayo ekyo kiviira ddala mu nyumba ya Irimu. Kwegakikulage Sheikh olabulamu bwe bwona Irimu, abaana nabo nabadde nkibabuulidde teri mwana wa seeka gwe simanyi kujjako nga seeka, nabadde nkibabuulidde mmotoka. Yangezaako okubabuulira ennyumba gye tugendamu katono nnyo nga ngeze nakyo nkibabuuliddeko. So ngulabira ddala amaka ga Irimu, buli nsonga yonna etambulira mu Irimu. N'okuba nti Dr. Kaliisa amuteeka mu ddaala lya Sheikh Shuaibu Ssemakula Mufti yasooka yamuwa lwa Irimu. Tusiima nnyo bassebuulu, tusanyuse nnyo okubalaba, tusaba Mungu abatuweera obulungamu nsaawa yonna buli we muli wonna abatuweera obulungamu obulungi. Tusiimye nnyo bannange era tusanyuse nnyo bannange. Tusonyiwe nnyo ebigezo byonna bye tuliko, Mungu atutagululire insha Allahu ta'ala. Bannange ne mbaze wantu mufubwe nga tumusomerayo ku dduwa, Allah akkirize munnange tugimuweeyo. Allahumma ghafir lahu yange mwe mwandisoose Allahumma ghafir lahu ghafir lahu Allahumma ghafir lahu warhamahu wa huwa al-aliyyul azim. Bakadde bange bonna abaami Allahumma ghafir lahu warhamahu wa huwa al-aliyyul saba mnyazi Mungu bannanga abampeera obulungamu bonna, munna Mungu abankulembere mu bulungi bonna sawa yonna. Ndaba kuki basibu, ndaba kuki basibu tabani tata barakallahu fikum jazakallahu khaira.
Allah abadize uwe mujye mama wange mwebali nnyo mwebalire ddala bannange ntwala omukisa guno ku lwa bannange bonna abatukulemberwa mukadde waffe omukulembeze waffe Sheikh Muhammad Setuba Murshidi nti alhamdulillahi rabbil alamin okusooka tuli basimu nnyo okujja okutukyalirako okusobola okuyunga oluganda olwo lusibole nga lutambula ekyokubiri tuli basimu nnyo ekirabo bye mutuleetedde fajazakumullahu khaira aljaza enkola eno abantu abasinga obungi omuntu bw'amala okufa nga bata naye enkola eno tugyebazizza ssebo jjajja okusobola okudda mu nnyumba eno ate nga ya mu kyalo nkubira omulanga bannayuganda ffenna ng'abasiraamu abantu emikwano gyina okusigalawo nga tutunuulira ennyumba ezo abantu abaasigalamu okubayambako si mu bino byokka bintu wabula n'okubawabula tuyinza okuba nga tuli bakulu naye tuli mbawabulwa ssebo mukadde waffe jjajja abantu abasinga obungi mu kifo ky'okuwabula banenyabunenya naye tusaba ennyumba ya Sheikh Burhan batuwabulenga si ffe tusinga okuba nga tutegeera naye tuli bantu abasobola okusobya naye bwe tuba nga tusobezza ku lwa bannange tusaba mubeere nga tuwabulwa era tuli basiimu nnyo nnyini ddala okubeera nti nno bwe tuti bwe tutambudde ku lunaku luno olw'ejjuma olw'ekitiibwa wabarakallahu fiikum wajazaakumullahu khairi.